I can't accept that. Can it happen? I can be your wife. Are you single? Yes, I am. No. So beautiful like that. Without someone. Connecting. You are deceiving. This is the final channel, Be in the Know. Nga ulijo tukua updates zenja ulo okuva mugwanga no kote rode gwanga. Na chenji nzo kuita mauli proximity to the story. Proximity to the story chitegeza. Interest yo ku story. Na wale tera wano the final channel, Be in the Know. Buli omunga mboza Be in the Know chitegeza. Chikativa chitegeza. Katika mbali tera karachiva ita proximity to the story. Ojia ita gachike inkanachi. Na kuruwale kutusose na mauli legachi. Taro, Duke Thomas. Onodo Duke Thomas, afude. Obaya afude, chirochi alero Duke Thomas oyo. Duke Thomas oyo, ya genda na kubawa sajabe Uganda bonaje, weyefu nila Princess Komuntale, chitegeza abatoro, chitaro nyo, exi wa mwe. Simanyo ba, mwini basa nyufu, omanyo wali wagamba, ntoria kuchawa, nobo afude, nomla bonda kuchawa. Simanyo waba tororo, muliba sanyufu, oba muliba nakuwafu, chireri mwe, abave tororo. Ibeda tororo, ya, ibeda cheyo. Ibeda tororo, wali genja ule ya tororo ni tororo. Ibeda tororo, ywa Princess Komuntale, Duke Thomas ono, baya uka namune Princess Komuntale. Nafu na omurasta, buli omane wagamba ye, chinoche wa ite, chivati oba. Nafu na omurasta, ilani wazara no mwana. Na ye, yasangidwa ngafude. Comment zili ku social media zigamba nti omusajja ono ayinza okuba yafudde biragalalagala olw'okufuna omujamaika oba yali mujamaika oyo mukazi kuba banaye naye ndabika yali yeetaagisa yali yeetaaga okuba koko sinakuba polish okukalakata sijja kuvuma naye yali yeetaaga oku bakiyita batya abagolole emmotoka ogolole emmotoka bakiyita batya kuba banaye. Buli omu yalaba omukulu avudde ku Princess Komuntale. Nadda ewomu rasta. Nibagamba kino kye bayita ki. Tests and preferences over. Over the first time was a mistake. Kubanga, teri musajja ayinza kufuna mukazi mulungi nga Princess Komuntale mumanyi. N'omala n'okola. Eyo tebagiyita na diversion. Eyo balabika bagiyita vanish. Oba subversion. Si diversion. Kubanga mutufu, ngomuchara gwafunye gwaziza ku Princess Komuntale. Tosobola kukiriza nti dala omusajja ono bano bombi bakyala be. Era Princess Komuntale n'akireka naba ge tufunye. Duke Thomas ono kigambibwa ayinza okuba yafudde biragalalagala. Nga kigambibwa nti yasangiddwa maka ge ng'afudde. So bakyakola okunoonyereza okw'enjawulo banavaayo ne report kidala. Ekyasediyo kwono naye nga kituyinza okugamba banaffe bonna abava ettooro kitalo nnyo ddala ekyokufiirwako abafuuse ani oyo aba Duke kyekimufuula Duke kiraka kyekimufuula Duke okubanga afiiriddwa kiraka kyekimufuula Duke okubeera nga yawasa Princess ndowooza kyekimufuula Duke ekyo anyway tukwagala mawulire amalala Suzan Makula. Naye trending nnyo essaawa eno ku social media oluvannyuma lw'okubeera nga kigambibwa baagala agobwe ku Salt TV. Waliwo akatambi akatambula oli yamubuuza ku taatawo ne bbaawo osinga kwagala ani n'agamba ekyo kibuuzo kibuuzibwa abantu abasiru. Mbu n'oyo omukyala gwakola naye ne bagamba nti ebino kyavaawo dda just ono omukyala yoba ye anti Sue just yakoze bukozi naye nga tujja kubimanya nabyo bitambula naye. Ekintu ese ku leero Suzan Makula okutrendinga yavuddeyo social media yo comments ziraga mbuno omukyala ono yeewaanyi n'agamba wabula afaananira ddala n'abagereka wa Buganda mbu afaananira ddala n'abagereka Sylvia Nagginda era ye bweyeera abamu waati mulabirwamu n'ayimuka bwati n'atula n'agamba nze Suzan Makula n'agamba nyabula nfaanana n'abagereka wa Buganda kali nno ekyo tekyasanyusiza abantu abasinga ku social media era ng'omubaka Betty Nambooze yavuddeyo n'amugamba maama Suzan Makula oyinza okuba osinga Teddy Bugingo oyinza okuba wafuuka kyakubuulirirwako
mo Bible mu church abajita chi church ya bujingo bajita chi bujita house of prayer esangiwe kananirandi oizo kubali cha kubulidu wako ne wali wensonge zimu munsi ngatezegere ganyeze bwako toiza kuberawo tibanaeza nero umfana na kabaka abali we bintu ebimu ngatweta aga kuogera kadino obango ufana na mama na bagereka toiza te kumutandika kugatambozi yo na mama na bagereka ndio mufanana onotera nokweita na bagereka kwegamba techasa nsizajo bantu bagamba omukyalo nalabika yagala kuyiga kumanyira alabika yagala kuyiga kumanyira niye kira kintu si kyansobi overtime nzize ndaba simanyo ba system obachi eriwo okunafu ya institutions ezimu ze twalinga tutya ennyo walaba abantu we babukira katikiro ngedda okwogera katikiro seo si kintu kyangu nesebe naku zino omwana akwata kalaivuke na isama okatikire gani inamu isamu sebo nogamba yine gwe gwani eno mubuza ndi zese kitoleko nze gundi nga muganda ategerera dala naye nga sebe bigambo byakasuka katikiro tati dem mala ba wano kabaka ni abana bavayo ne bakwata mu video ne bakola chinze ku da final channel byo nabigana ne ngamba nze kabako wange gwe manyi kabenga ali mumbera etali nunji aa nina kabaka gwenjagala okusigalanga ndaba mutwe gwange gwe nkuze ndaba so ne nabagereka tuina nabagereka gwe twagala okulaba kati guwo vayo bubisikando byo byonna ato byo musajja ato vumyo no ato kolabi show tv abalokole nayo we mulanyo aye no mala no gamba nti mfana na munna abagereka simanyi intention kayinza okuba kamanyiro engo yagala kwefuula wanjawulo naye ngafa abali ku social media tujja kugamba nti akamanyiro ako kasigale wali mukananirandi kananirandi akamanyiro kasobola obeera wayo je muzungulira ne baga je muzuganyiza Teddy Bujingo pastor biki ebyo bisigale eyo wekituuka ku institution ngeyo bwakabaka tugatta fenna so tusigalenga tujiwa kitiibwa tusigalenga tujiwa kitiibwa mu ngeri yayo nabagere kuba mufaanana kituufu teriyo muntu atalina mufaanana naale tetwetaaga kitugamba twandibadde tukyerabira tugamba munnaayo mwana oyo nno afaanana nabagereka nga ye si yayogedde naye woovaayo ne weeyogerera oba ddala Susan Makula yeyayogedde bino ebintu kuba sisuubirawo na Rebo Betty Nambooze kuvaayo kumwataakinga nga si yayogedde because I think she's way above that okubeera nga anoonya ki propirality naye kibaabo ekito wakikoze Susan Makula kale wadde oli bebi wa daddy tujja kusaba nti oyinza okuba omufaanana akojjako makeup naye kale katusabe bw'oba omufaanana kikume mutima gwo tokitugamba tokitugamba tekituyisa bulungi oli maama wa Buganda muleke tekituyisa bulungi ffe ng'Abaganda kasitatimenti ako oliwekwogera ffe ng'Abaganda ng'anda mu bujambiya obusajja obukuta obujambiya wagala kutema naye ekyo kye tuli nga tulesi bayinza okugamba ffe ng'abaki abacyope tulesi oli mucyope anyway ebyo nabyo webitu ebitambula Honorable Betty Nambooze si musanyufu n'akamu ku mbeera eya Susan Makula nyongera okujjukiza nti amawe gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mu Uganda real estate integeza byakuzimba oyagala pulaani ya nyumba oyagala kuzimbira nyumba oyagala kuprocessingira ku kyapa kya ttakalyo ebintu webityo byentegeeza akwataka ne bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited bajja kuyambako mu nsonga eyo okubeera nga ofuna kyoyagala mu real estate basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamu ne Nansana ku mastore Opportunity Bank Building level 2 wojja okubasanga details kweziryawo ku fulaya wansi enamba z'essimu zaabwe bakubireko oba okozesa QR code eyo wojitunza mbooti essimu ekwa details zemba sisobodde kuwa n'ozesomera ku ssimu yo abatuukira aba Home Connect Properties Uganda Limited okweyongerayo abaana bazeeyo ku masomero naye era ng'eggulire we lyabadde lisuubirwa amasimu gaabadde mangi kati waliwo kavidiyo kano kenkuwadde nga omusomesa yakutte amasimu n'abakwasa n'ennyondo bakube bagasaajeewo bategeere nti emyaka ebiri gye babadde bakuba amasimu ewe bazeeyo okusoma kati kusoma tebajja kwetaaga ssimu kuba tewaliwo ttica gwenda kukubeera nti omuyita ajje mu kiraasi ajja kubaawo ekinzijukizaffe we twasomera
Simanyi kumwe abakwata ko radio kebaita sikana. Sebo nangi natwalanga ka radio. No wonder namaliriza ndi mukozi wa radio na TV. Ye natwalanga ka radio kusomero. Na ina ange zijukira bampake jinjange yasize. Teri yo chirumange echo okoyasiza aka radio ko. Kati no obusibu bwafuka bwalaisi mitwale ebiri kitundu. Je to simu twayuliranga mpulire. Na abana abato to obusimu buyitirivu nyo. Anyway mukoyongera era Swangs Avenue. Etegese okubera nga buli muyimbi wayo emukolera concert omu ku omu ekintu abasinga kye bagamba esobola okubera ensobi enene olw'ensonga nti abayimbi bano bonna bali signed under one management naye senga ekivulu ky'omu kisala ate nga nze ndaba ekivulu ekinaasala senga ekivulu ky'omu kisala katugambe Winnie Nuwaji akoze ekivulu Fire Baby ajja kuleeta abantu asobolo baleta azawi vinka kwe kuli ekivulu ekiyinza okusala si mu bubi naye kwaba ababiri waliwo ekivulu ekiyinza obutakola kati awo ojja kuba oleesa obuzibu bunene nnyo mujjukira ebya Janza Award mujjukira Janza Award bulungi ndabira ddala nga Swangs Avenue wegenda ne maaso ne pulaani eno ey'okubeera nga buli omu emukolera individual concert eyinza okutomera mukko naye nga balina n'ekirowoozo ekikola concert basatu bonna nga Swangs Avenue ne bagikola omulundi gumu kyendowooza nti ekyo kiba ky'amakulu because omuntu abeera alina value for money ndowooza kye bandikoze ne brand obutaswala bakole ekyo concert y'emu bonna bonna bamanye nti bano bonna abaze bawagizi ba Swangs Avenue oli ajidde ku vinka je ajidde ku azawi ajje ajidde ku Winnie Nuwaji ajje naye banaabaawulamu bajja kulabayo omuyimbi atakoze bulungi ekiyinza okuleeta enjawukana mujjukira mwana muwala Irene Ntale we yakola konsati kwe kwava okwawukana kwe ne management ye ya Swangs Avenue so saagala kukiraba tukyabeetaaga okubeera nga babeerawo ekintu kino bakikube bonna zosija suka wano onaku olwaleero okujjako bagamba bannaaye mweyongere subscribinga okomentinga osheyaringa olikinga n'okuteekako dislike mutubulire we tusobeza tutereeze ate we tukoze obulungi mutuwagire kuda final channel kwoli amawole gabaira gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu bario estate kitalo nnyo nga tumaliriza kitalo nnyo ekya Dennis badenda gambe ekya Duke Dennis cause kitalo nnyo ekya Duke Thomas onono nga yali ba Princess Komuntale afudde olwaleero ebitalo bibadde binene nnyo n'ekya Susan Makula okwepima ku Nnaabagereka wa Buganda nga bwe bafaanana nakyo kitalo kyereere kwegamba eno tugiyise kitalo news section kye tuyinza okugiyita it is a final channel be in the know muve ku biragalalagala olwaleero tukoze biragalalagala keko mwawulidde ebyamutuuseeko Duke Thomas naye ndowooza mutegedde ebimutuuseeko kiteeberezebwa nti bisobola okubeera ebiragalalagala tusaba mwenna muve ku biragalalagala mwinza olaba zanero obuviiri naye zanero tanywa wadde soda. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.